Sonko ndi wano mu kiyumba kya Muwarabu ndi Kadaama naye mukulu Sonko mbadde nafunyemu obuzibuzibu nsaba ontaase. Abaana bange bali wa mujja wange naye mujja wange atulugunya abaana ate ng'era abaana bange era yali abawaddeko era oyo omukazi abaana n'abatematema abaana babasanga mu nju nga bataawa era omukazi omwoyo nakwata abaana n'abatema naye mbadde nkusaba ontaase onnyambe kuba nina obulumi ku mutima mbadde nkusaba onnyambe ontaase abaana bange tubajjeyo. Abaana tebalina ttaka. Abaana bali fine. Okay. Bwabo babuuze bati balya bati banywa bati bakola ki byonna buli kimu bakifuna. Bali fine buli kimu nkibawanga taata waabwe. Kuba nze mbazaala tuwali abazaala. Kati muyinza mugamba ki wengereko wano boy jangu wano mami kati muyinza mugamba ki kuba yemwe baana ba mami prosi siwe kiri muyinza mugamba yoki abadde amanyite muli bulungi kati kiri kitya tuli bulungi okikakasa muli bulungi mulya munywa musoma embeera eri etya ne mami ono waawaka mami w'abaana abalala abasatu tuli bulungi katonimba chayi mwanywedde emmere mbadde mazimaze olala nkyuba munatera kulya yawedde dda twamaze okulya kati tufumba yakubi tweraliikirira mweraliikirira oba teyeeraliikirira tweraliikirira jjaddi mweraliikirira ddaddi muminsi nga mwagala mulaba aha ate ye mumugamba kyabeere mugumu yeeraliikirira akola atya asooka afunye ssente ajja kukomawo ng'afunye ssente asooka afunye ssente ajja kukomawo ng'afunye ssente obulamu bubeere bulungi okay kale so bana bebo prosa abaana bo bano tubalabye kyewatunyonyodde twakiwudde bulungi nnyo nye kyetusanze eno kirala Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaze okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155. Nze Sonko Muhammad tuli ku Mukutu Talent na programu y'enjawulo gye mbakoledde nga waliwo omukwano gwaffe gwe bayita Prosi ano Kadaama abadde ku ky'emyaka kati ndowooza agenda myaka 6 ali contract ya kusatu ng'ali mu kyeyo. Prosi ono yatuyambako kwetwetuyamba oba ya muntu kigwe tuyamba natuweerezayoko kasente akatuyambako kulaba nga tugenda okubaako nga omanya abantu ffe tuyamba aba bulijjo. So kuno kyagudde ku ye n'asaba mufayindingire out abaana be bali mu mbeera ki era nange program gye nakoze n'enjagala obeere ng'ogiraba n'obwegendereza gwali ku kyeyo n'ali wane waka erimu ekyokuyiga kuba yabadde agamba nti abaana be bali ne mujjawe batulugunyizibwa. Yampereza audio efaanaganako bw'eti Prosi dino oluvannyuma ne ngenda maaso okulaba abaana be wa gye bali. Sooka owulize audio eno. Kiyumba kya Muwarabu ndi Kadaama naye mukulu Sonko mbadde nafunyemu obuzibuzibu nsaba ontaase. Abaana bange bali wa mujja wange naye mujja wange atulugunya abaana nali nabateeka ku ssomero e Masaka kitabwe n'agenda n'abajjayo nga balina mu bisulo n'abajjayo n'abaza ewa mujja wange. Kati mujja wange essaawa eno buli kamu aloopa abaana. Jjukira omusajja tabeerawo abeera ku mulimu ye kye bamugamba kyatwala kitegeera ate ng'era abaana bange era yali abawaddeko era oyo omukazi abaana n'abatematema abaana babasanga mu nju nga bataawa era omukazi omwoyo nakwata abaana n'abatema naye mbadde nkusaba ontaase onnyambe kuba nina obulumi ku mutima mbadde nkusaba onnyambe ontaase abaana bange tubajjeyo njagala abaana bange baddeyo e Masaka gye baali abaana bange bave mu mikono gya mujja wange kuba omukazi ajja kunzitira abaana kuba baawona ogwasooka yabatematema ebiso
kati era n'essaawa eno era yabazaayo tebannaweza myezi 4 omusajja aweza mbu omwana omukulu amugobye ewaka takyamuzaala simanyi biki tawuliriza mwana kiki kyayabadde oba kiki ye kasita omukazi amugamba ensonga nga ye atwala eyo badde nsaba ontaase mukulu ssungu. So okusaba kuno wekwazze ekyabadde ekyokukola nange kwolekera ngene ndabe abaana ba mukwano gwaffe ono bali mu mbeera ki. Nsaba olabe emboozi no n'obwegendereza erimu ekyokuyiga era erimu amazima tugikoze nga bwe kimu tutadde ku kamera. Kyala bamuyita Prosi ali mu kiyumba nze Sonko Muhammad katugende mu maaso. Bannaye mwasuze mutya budde bwa kumakya nze Sonko Muhammad. Nina akasimu ke nafunye ak'omu ku bannyinaffe abakolera emitalama yanja bayita bakadaama ba house managers. Nga ina abaana bebbaawe yagenda n'abapakula ku ssomero n'abajjayo n'abatwala olwamujjawe. Kati yafunye amawulire nti abaana bano tebali bulungi. Abamuwadde amawulire babajja Masaka ne babaleeta mu bitundu by'Egayaaza. Naye okunyumya story ne mabega agamba nti yabaleetako era taata w'abaana yabakwatako n'abatwala olwamujjawe. Bona amaze ogenda okukuba ekyeyo. Mujja w'abaana n'atabayisa bulungi n'atuuka ne extent etemaatema abaana. Bagenda ogwa ku baana mbu ng'abaana bali ku extent esemberayo ddala n'okutuuka okwagala oluzinga obulamu bwabwe. Abaana ne babakwata ne bamubajjako ne babazza ku ssomero. Katono yabadde wano n'amugenda ku ssomero agenda e Masaka n'emmotoka n'avuga abaana bano n'abajjayo n'abayita paka mitundu by'Egayaaza. Abaana bali basatu kuliko omukulu bali myaka nga 13. Tikati ono omukuluko yatuse n'oggobwe waka nga taata oba musiraamu nga bagamba mbu omwana yagenda mbalokole gyali gyasabira. Na communicatinga n'abantu abalala ne batuusa ku mukyalo nali mu kiyumba nti omwana wo tata abaana agambe genda omukime yamulemeredde agenze mbalokole. Najuke tata abaana yagenda najja abaana bane Masaka. So story negenda nge flowinga bwetyo paka kyalo ono yatuyambyeko okubaka abantu betukwasaganyizaako babe tuyamba sometime back n'abaweerezaako ku ssente z'obuyambi. So bwe yantuukiridde n'ansaba ngende mu kyekingireko nga nina okukikola olw'ensonga naye alina omutima omulungi atuyambako okuyambako okwo sometime back nga tulina omuntu yali yeetaaga obuyambi. Kati omundabira wano nsimbula mba ku kyalo gy'ensula bwegere Well Spring njolekera mu bitundu by'Egayaaza kugenda okunoonya abaana gye bali. Ntambulira ku ndagiriro mpola mpola ali eri wale ndagirira agimpa mpola mpola ngenda tembeere nga ndaba abaana b'eggwanga ku kyogubadde. Tulaba tusobola okugyayo abaana bano badde mu famire y'omukyala maama waabwe oba abaana basobole okuddizibwa ku ssomero gye bali bave ewamujjawe. Naye waliwo omukwano gwe yabadde nkontaktinzeko ngende embere nga nkwatagana naye ngendeyo tukimeyo abaana nekitwonyisiza ati naye nga tumukubira amasimu naye nga takyagakwata. Okwongera okwogera n'ona yansindise ogenda okukola kino ng'ate beemanyi ne taata w'abaana eri abaana. Ne tugamba yatemeza ku taata w'abaana okukyata ogubadde. So amagezi ge twasazeeko kuva wano tugende Egayaaza tugende ku kyalo we bali tunoonye LC weeri twogere ne LC etuwe defense tugende mu maka gano tulabe abaana bali mu mbeera kyasololiza abaana be n'okusala amagezi abaana bali bulungi bali batya batulugunyizibwa bali mu mbeera ki gwe bagamba gwe bagobe waka kati asula mu balokole mu kyaki yali biki. So nange kyenkoze na mukono gwano gwendi naye wano y'omu ku ba defense b'ekyalo kuno kwembeera bamuyita omukulu Roni. Nengamba kankwatagane naye amperekereko tugende tukwatagane defense weeri tugende tulabe gukyo ogubadde ogw'abaana. So nze Sonko Muhammad baana bangi abagenda okuba ekyeyo bakadaama gye muli naye nga abaana bamwe abamu tebali mu mbeera ya mulembe okitegeera. So webanga si wala nnyo nga waliwo obusobozi nsobola ogenda ne nkukyekingirako. The same thing awo n'abantu baffe abali ebweru w'eggwanga era mu bakadaama n'abantu abalala nga muyina bye muzimbe eno muyina projects za mweziro naye nga temanyi bitambula bitya. Tusobola okukola amagezi gonna nengina ne nkukyekingirako mu ngeri etali ya lutalo then ne nkuwa feedback n'omanya oli ku kituufu oba nedda. So mutugoberere mu mboozi eno nga tugende eno nga tucommunicatinga n'oli. Leero sina kamera person wange yafunyemuko obuzibuzibu enjo kati ngenda geza kulaba nga byekwasaganyiza. Kati following kino tulabe ekigenda kugwa kityenze Sonko Muhammad ngabikanga asimbudde nga oyinza okuba ng'olaba n'engeri yatembeere nga njolekera mu bitundu by'Egayaaza ate okugenda okulaba kuki ogubadde kitegedde bulungi nnyo. So mu following tubeera ate nga tulaba ekigenda maaso. Nyongera okujjukiza nti tukola airport pickups bweyagala okuba nga otambula naffe you book with us
kukima kusala entebe paka waka ku mulyango. Suplex gym ebikwatagana n'ebya gym okusala mubiri ku buildinga mubiri kuba bikonde ebirala bifanaganako ng'ebyo singa onaabanga obeekutte ojja boli ku kituufu. Betty's Touch and Betty Studio basangibwa e Bulobaawo ku nsonga y'okunyirira kusairinga nviiri kupangisa gomasi za mukolo makeup w'omulembe ina video shooting ina birthday party n'ebirala nabo obeekwata nabeera ojja bba oli ku kituufu. Nze Sonko Muhammad kati weeyongereyo. Abawagiza batwala tiimu ya n'okukkirira. Kale abazze batugoberera tuli mu lutalo olw'okunoonya abaana ba Kadaama gye bali baawe gye abajja kusomera e Masaka n'abaayitano gye bayitayo Nabutaka so si Kataka Zirobe Road then novaako nokkirira so tuli kuki tumaze okubanga tuva ku kolansi tukirya all in all tulina okutuuka okulaba what is going on lala abaana bali batya kitegedde koza abamu muli gye musinzireyo ogenda okubanga mwagenda okukola naye nga muli ku birala nnyo n'abaana nabo bali ku birala nnyo so tugeza okulaba nga tufollowinga tulabe tuli ku kyalo ekiyitibwa Gita tugeza okulaba ntunoonya ssentebe w'ekyalo ate tumuwe ennamba gye baatuwadde Kadaama then atuyamba tukwete taata w'abantu tulabe nga tulaba abaana we bali n'abaana bali mu mbeera ki naye we tutuuse tulina omukulu gwe tusanze mu kkubo ng'agenda mu tawuni e Gita gye tugenda netwagala tumuvugemu agende nga atubulira naye ndowooza otunula mu background yange waliwo omukulu ono aliyo wano weeraba wano wendi sembera koko wanene obuzeeko ku bantu bange tulabe bagaye muli mutya bannaye abandaba bagaye bano nze abatwala Gita mu tawuni ogambe ogenda gula muceere tunatera otuuka obeera tukyabulayo ku ka distance kale so katubeere nga tweyongerayo twatenge gye tugenda okuba nga tuggusa olugendo luno tweyongera mu maaso eno ewava eri emmotoka kale katugirinde eyitewo tulabe nga ate tweyongerayo paka otunafunira kyeyamaani w'ekyalo kino eky'Egita bannaye so tufollowinge tugende ffenna tuli ku muyiggo gwa kunoonya abaana b'omukyalo omu akolera mu kiyumba Kadaama banaye bali luddawa bali bulungi babagobe waka balamu bali abanywa oba waliwo problem katawuni ke kano wetulengera ababodaboda weewano wali ababodaboda kale okugezaako okugoberera amateeka bwe twatuuse ku kyalo kino abaana abaprosi kwe bagambibwa okuba nti kwe babeera twatuukidde ku LC era nitwogera ne ssentebe ne tumusaba atuyambeko akubire taata w'abaana essimu ajje tubeere nga tetutuula mu nsonga era ssentebe kye yakoze kino n'amukubira essimu era naye teyagaanye najja so wade nkwagala mukuona awaka katono taata waana bwe yatuuse awo twabadde tuli ewa ssentebe yatudde twabadde tulowooza nti nayinza otukaluubirira naye twatudde bulungi olwo n'alyoka atandika okugenda mu maaso kubanga atunnyonnyola obuvo n'obuddo nsonga ki yamugisa abaana bano ku ssomero buzibu ki obuliwo ye ekigambibwa nti abaana batulugunya yakinnyonnyodde atya weetegereze tugenda mu maaso nze Sonko Muhammad
Baba. Nansa ichukula. Nabo kusanga iyo otya mwana wa. Mbona yo mbola. Sio muzeko. Birimeja. Leta mkubanga abana we bali bamumbere wale bachapati. Basobola kuya. Kakati. Waliwo akasonga kaliwo. Kutegeeza obogenda kitwaliramu wali. Obogenda kitwaliramu wali. Eki. Abo bana bajjemu ebintu. Gamba mumbere wali buchapati. Yes, ajira kuchira. Bakagenda kumpise asa kwenda nyo wako. Agambye katono naye katono. Olugendo walabye ng'oluno naye lunene. Kakati ensonga eri bweti. Tujja ne tuwasa abakyala ne bafuna. Kale nze mu kuwasa mukyala wange nemugamba nti nyina n'abaana. Nakitegeera ono omulala najja akitegeera nti nyina abaana abalala era n'atakifunamu buzibu. Bonna muwasa mu dunia muwasa naye eyo yonna nga tetugenzeeyo nnyo yayinamukko obuzibuzibu ng'omukyala nti yalinga ayina embeera oluusi emujjira n'abeera ng'alina akasonguyira okutabuka ono omukyala omulala nga bw'omanyi nti oba yalimu obuto kuba yali yakazaala omwana omu ate ng'ali lubuto naaba nga alinamukko embeera emujjira naye embeera yamala neetereera era talina buzibu. Kati nga ffe abasajja tulowooza buli kaseera buli kadde ate tuba mu mirimu. Namala nenkinoonyereza nenkitegeera era nemusonyiwa. nosonyiwa mukyala wo nali ewaka. ekitegeeza oli kyayogerako eky'abaana nti baatulugunyizibwa kyali kituufu. Kyali kituufu naye nga nze tata w'abaana namusonyiwa omukyala ono wewaka kukikola namusonyiwa. Ate nga bwe kiri nti tosobola kuba nti oyogere ne Katonda nti nze muzadde nja kuvaawo obudde bwe buti oba ssaawa bweti oba lunaku bwe luti. Nalowooza nenga nti singa nze nkera ku makya nga nvuddewo oba maama asakira ng'avuddewo oyo ali ebweru ng'avuddewo abaana bano singa mbamba kuba gano ge maka gange amakulu niŋŋamba nti bali bonna buli gwe nnyina ng'omuntu wange weewala wamala okubeera ewala ate nze nakula ndi mwana omu bwe nti bwemala okubeera omwana omu bwe nti ku nsi nnyina okufuula abaana bange mikwano gyange oba kitegeera. Kati ne bwe naabaddusa ne mbatwala wanawa era bagenda wunzika baddawa oba njagala oba tebassaagala. Kati mu buli ngeri bakyakolebwa kati nanantrasa ne baba nga baasigala balamu era nga weebali balamu. Nabatwala ku masomero mu kubatwala ku masomero gye baali basomera mu Kisulo nabatwalayo lwakuba nti nno nali maze okulaba nga omwana ono omuwala ajja kulalambala mu ngeri etali ntuufu. Niŋŋamba bonna kabageme mu Kisulo ngamba nti nimbateekayo era ye tiyanditerako kirowoozo kya mu Kisulo wabula nze nalowooza nga taata waabwe niŋŋamba omwana wange ajja kusanga obuzibu obuvubuka wano kukubo ng'akomawo alina obudde ali abiki tuva ku ssomero osanga obuvubuka ate nga tulabye yetuli eno omwana oyo yali myaka emeka omuwala ate nga tulabye abaana bangi bakola ki Abaanone. 14 asumidde obubeere ate nga mulaba naye kennyini nga bw'omanyi abaana abalalamba ng'olaba alina byalabya amaaso ge n'akola ki ate abavubuka oba abasajja twasiruwala olaba omuwala awo ng'atambula nogaha nga muto nogaha kaana kajja kuba ne figa oba mwana oba alina amabeere gaha kaana kano kameze amabeere kati bwe katabaako omuntu akatangira nnyo owekanga kwonoonesa ate nga bambi nagenda okinooza nga n'abali ewaka wekaali kabeera nga nabo abaana abaliwo bafu bali basenga waabwe bali basenga waako naye nga oluusi batumakko
Genda otuli gundi genda okole bwoti gundi twala chapati eno Sokola kusalawo omutwale mu kisolo. bitira kupanga musolo akati mukubajjayo nze nkolera Kaleero nsula eno gayaja lumu nabaawumula nembabeeza Kaleero nga tebazze eno wange nengamba nti asijja kuwa mukazi oli buzibu kambaleke wano babeere wano mbere nabo wano Kaleero nagenda okulaba nga asudde omuggo ayonoonye mwana mukatonda muggulu Kaleero oba mugiwulire oba mugimanyi tumanyiwo Kaleero embi nnyo nga gyenkomeza kuba kati nze mazeemu emyaka 30 gimanyi nnyo omwana nga namuwa omulimu kuba bizinesi yange ennene nawaako department emu gye muwa nemugaa nti beera awo otunde kino na kino nemuwa ebintu ebyo mugaa tunda kino na kino tovaawo okuva leyawummula weyatuukira naye nagenda okulaba nga olunsi tetujja kwewala kuva ku mirimu oba olina byolina okutambuza ebirala onoonyeza mirimu ogenze luddawa otambudde ogenzeewa naye nga baŋŋamba nti wootabeera ebambaga yennyini akwata ssente nagenda nagula zichipusi nava ku chipu yamalako ebbanga kubanze nyina omukyala atufumbire emmere ku mulimu naye yamalako ebbanga nga talya mmere ku dduuka nga ye akwata ssente mu dduuka nagenda alya chipusi ze nanywa soda nakola atya ekyo nekiddaawo nga newaka takyagala kusulawo nze kennyini bwe nkomawo nga nvudde gyenva bwe nadda omwana ayina ebbanga liyambulirako ndowooza n'amala ennaku zaalinga 3 nga amaze nalipotinga ku polisi ngaomwana amaze okubula yabula ennaku ezi nga simulaba nensulasula ku bambega banayi mu nnyambe mundabira omwana wange abaana banatera okudda ku ssomero nga omwana nkoze ntya nembukutaawo ng'omuzadde ne bampa amagezi omwana mutwale mu ssomero lyaki lyamagye nengenda ebbombo waliwo omukulu osi mukwano gwange tetugenda ebbombo ne baŋŋamba nti omwana okumulisivinga oyo alina okuba nga atuuse mu siniya ate ngaali mu kyamukaaga ne baŋŋamba kati awo tulina amagezi gegenda kusalira ngamba nkoze ntya nengula ebintu nenkola ki nga maze okumulaba nemukwata nentikka abaana nembazaayo ku ssomero eri Masaka ewaffe Sembabule nembatikka nembazaayo kakati nga abasomesa bano ndowooza bwe bamanya nti njagala nnyo abaana nga nabo bennyini baddira nga nze buli kaseera banga nti Saluwa yalwadde Mustafa yalwadde Sakira yalwadde gundi yalwadde kubanga nyina abaana bangi nga bona nababawa kati ngenda okuwulira nti bazimbye n'essomero eddwaliro ku ssomero nengamba kitegeeza kati kebazimbye n'essomero ate eddwaliro ate kati ngenda kufuuka kagomba kalubeerera ngamba kandabe ekiddako bonna bayina bonna mbayina n'ababakazi abalala mbayina siina bebugalo mukazi nakwata ekkubo nagenda anoonya ki essomero Masaka Masaka abajjeyo buli Masaka sazeewo okubajjayo nengamba abaana bange kambeere nabo nze mbeera Kalere mu mmere njagulanga emmere buli kimu kyonna nkikole kiteekaawo era musajja munnange nze sinza kuddaawo niga nti emmere yambuze kuba Kalere Katonda yatuwa ekirago kati nagamba nemugamba naye omanyi noonya essomero nga sente ntonotono embeera si ya mulembe ate abaana bano tebagenda kusoma nakulya nga tebalina bye balina kulabya maaso gaabwe nga bakuze si lwakuba nti nno omwana alina okusasulirwa school fees eziggweyo naye tebagenda kuyita ojjolambula abaana ku ssomero ng'oli mu mpale ya bituli ng'oyambala enniigina ng'erimu ekituli olemera kubaako kyobawa olina okunoonya school fees era omuntu kati ategeera mu nsi ya Uganda kati bw'oba oyagala omwana wo abeeko watuuka omuweerera kituufu naye ate olina okuba nga onoonya essomero ly'osobola mu sayizi yo era ekyo kyokyogerwa n'omuntu akimanya amanyi nti kati bw'oteeka omwana ku ssomero nga si sayizi yo weekanga nga bizinensi eweddewo oba nga abaana tebasomye nga bwe baagala kubanga omwana omugoba buli lunaku
kubanga gwe wamuteeka mu ssomero lya mitwalo 8 ne bamugoba buli wiiki alina byafiirwa okusoma. Nze kati abaana okuva ku ssomero wabula kyo nkitegedde naye kiringa ne mugamba noonya essomero lye tusobola nti n'abanoonyeza essomero lyawe Nangabo. Wekitegeera Nangabo kiridda kiri wano. ono mukyala ali waka yabanoonyeza oba oli ali? Ye yabanoonyeza ono oli aliyo yabanoonyeza oli yabandikira bali mu myaka bwaka nga bato nnyo. Tegeeza amazeeyo emyaka egiwera. Yagenda emyaka egyasooka 2 n'addayo n'agenda emyaka emirala 2 n'addayo n'agenda emyaka emirala 5 ng'abaana nze mbakola ki? Emyaka mukumpi buli kimu kyonna nga nze kikola ki? Nze ate nze nazaalibwa omwana omu kati sina mulenzi nze nzekka mu nsi nze ndi mu bwengi. Kitegeeza njagala abaki? Abaana atali omu abatali 5 abatali 10 njagala abaana. So bwamala banoonyeza essomero n'abafunira essomero lyawo Nangabo era ne ku ssaawa ya kati basomera Nangabo bali awo ku Kitegombwa we basomera ne ku ssaawa kati leero lwa Sande tebasomye. Wekitegeera kaakati ekyokubabonyaabonya omukazi kiri yakikola kuba kiyiseeko emyaka giri mu 5. Kituufu yababonyaabonya n'ebbanga eri emabega. Ebyemabega nze nange nkimanyi era nze mu myaka gye nnyina mulimu n'emyaka kirabika ng'ebiri oba 5 nga nze nakulira mu balaalo nga kitange maama ne bwamugamba nti Asani akoze bwati nga ne kitanga nkuba maama wange step mother wange nga naye embeera gye ndimu ewaka nga mbi nnyo. Okitegeera mmanyi kyebategeeza kyetegeeza okubonyaabonya omwana mmanyi kyekitegeeza okuba ng'oyigiriza omwana kuba waliwo n'atakugamba nti yoza ebintu naye ng'akwonoona. Waliwo atagamba nti waata ng'akwonoona. Waliwo atagamba nti naaza banno ng'akwonoona. Waliwo atagamba nti kola kino ng'akwonoona. Ne wabaawo n'akuba n'olabanga kutulugunya naye ng'atakubonjola. Ate wasomako ng'olaba tica bw'aba mukyala ng'omwana wa musembeza kumpi wano ng'era ye gwasinga okukuba. Kufuna yabanga amugamba ki kwata byenkugamba we bali nnyo. Kati so embeera yaliwo ey'abaana okuba nti batukujije ekyo kyaggwawo. Kati bwe kiggwawo nange nakiraba ng'omwami era nga tata w'abaana olowooza njagala abaana bange naye olowooza nandikiriza omukyalo ono nkwate abaana mbamuddize nedda. So nakinoonyereze nendaba nenkuba tooki netegereza nga tukikyakola ki. Ekyo nno omukulu ekya Shakira okugamba nti Shakira abeera mu kyaki ali bwati nyina tamumanyi. Okiwulira? Nyina tamumanyi ate era nyina n'ekirowoozo ekigamba nti ne bw'abazze simumuwa lwansonga. Shakira tamanyi maama we. Ne nyina tamanyi mwana. Embeera zaalimu tazimanyi. Watuzaala mibiri tetuzaala mitima. Ali mu kirasi ali mu kyamusanvu. Okitegedde? Nyina tamanyi mwana we. Ate omwana bw'amugamba nti maama saalidde ne bw'aba yalidde oli atwala nti omwana teyalidde. Okitegedde? Boogera naye maama we. Balinga batera okwogera naye kubanga enamba ye yo tagijjangako mu mutwe gwe. Enamba ye omwana amanyi enamba ya maama we. Era badde nga omanyi yeemanyiiza nnyo. Wakusanga nga osobola okuba mukwano gwe mbadde nsabako ku ssimu nga atandika ateekamu enamba ya maama we yeeri nga boogerezeganya ne ku ssomero babadde nga bankubira nti omwana atusobedde essimu z'abatica azimalako ssente bwazisanga bakyajinga ng'ayogera ne nnyina. Okitegera? So omwana maama w'omwana tamumanyi mbeera ze n'omwana agezaako nnyo okulaga nnyina nti mukwano gwe naye ate maama we ayonoona omwana. Oba kitegeka kigamba kaakati nga sinnagenda wala maama we oyo ali ebweru yagulira jjajja w'abana abaana essimu yalinga abeera nabo ng'ali mu kyalo nga bali mu kyalo yagulira jjajja maama wange essimu namugamba maama essimu eyo njiguze yakuwulirirako baana bange naye sigikuwadde ntye otwalize wamu y'abaana kati ne bajja babanga ate oli ayitimusa nnyo ekyokuba nti abaana be abaagala nnyo ate ng'ajjawo ekyomukwano gw'abaana ku jjajja waabwe. Oba osegeera? Kati nga bw'abaako kyawadde jjajja waabwe akiruse ku baana ate nga amulaga nnyo nti ono alina jjajja waabwe alina tweyanzizza tukoze bwe tuti weebale nnyo weebale. Oba okitegera?
kale nabanga kyenkugambye nti tamanyi mwana we tajja mmutegeera olw'ensonga nti kati essaawa mwatuuse yeyokutegeera naye ate tategedde kuba ebigabo byalina okufuna nga biva mu maama byolekere omwana tabifunye. Kati ekyokuba nti yagamba abaana tebali badde wamujjawe baddeyo ku ssomero bafune balabe babeera kyo gwe ekyo oyinza kukigamba kiwabwe. Nze kyeŋŋamba ku ky'abaana bano okuva wamujja wa maama waabwe eryo bbuba lya kyonoonefu oba okitegeera eryo bbuba lya kyonoonefu nga omanyi abakyala boonooneka nnyo olw'ebbuba yandisoose okwogera ekyo yandisoose kulowooza nti omusajja ono alowooza ki kubanga abaana bange babafuula bwe bati ate n'abazaayo otegera yeki yandisoose okulowooza wakati awo atannaba kuliyakitinga omusajja ono n'abaana be takyabaagala tewali atasoma nze saasoma kati siyinza butaweerera baana kisobola kubeerawo buli lunaku kubanga obukoosi balina okulya balina okunywa ntwala ennaku kuba nina abakyala ntwala ennaku nga ssatu enya enkomawo kubanga nyibayo ekyokulya n'ekyokunywa oba obudde obikola risaaki butono kati kankitwale bwe nti nze n'empawaala y'amatu g'abanneyiba ate mwana yagireese mbuuza otya oba etya nze kati okwosa bajjo wayisenga ninaku nga ssatu oba ndi wange neebase nyinyuse omukyala ankubira wano nina amakakka leero kati ono omukyala ankubira essimu aŋŋamba saa zadde nga 2 aŋŋamba nti taata Shakira nti wangi omwana ali ku kyaki tannaba kudda naye kubanga omukyala yali agenze mu ddwaliro gyali muzito yali agenze mu ddwaliro kyajja kutya omwana okugenda mu kyaki anti akunyumiza omwana ava ku ssomero aseeka ebitabo ewaka agula geeti akolaki agenda ku kyaki si lumu 2 nze nebbanga lyembadde nga nzija baganye okunyumirwa kakati mumuli basiramu waka tuli basiramu omwana ng'asuula ebitabo ewaka ng'agenda ku kyaki ng'omukyala ankubira nti okuva lennakomyewo omwana ali ku kyaki nga mugamba kwata essimu ogiwe mu sitaafu amutwale ku kyaki ampa omwana njogere naye bwe njogera naye nga mugamba Shakira essaawa zino 2 zigenda mu 3 wamaze okwoza yunifoomu wamaze okukuba engatto eddagala wamaze okulongoosa wamaze okutunula ewaka nga buli kimu kyonna kirongoofu oba wasuddewo obusuzira n'ogenda ng'asirika nga nze njogera naye nga mpulira tavuddeewo era ebidongo bya kyaki bikyakola ki bikyavuga kyenti nga njogera nga mubulirira ng'omuntu mwana wange wandikoze bwoti kino nakino asigadde awo kubanga we bandi bali bamuddusiza essimu agifune yanditambudde adda waka n'atandika okunyinyola ng'aliwa naye yasigala mu kifo kyekimu ekyo bwe mmala nga mugamba nti bw'oba tovudde ku kyaki todda wange oba segede nga bwe mugamba todda wange ng'akwata essimu ng'agiddiza muganda we ng'agenda ewaka ye ng'asigala ku kyaki muganda waddayo ng'asigala ku kyaki ye ng'asigala akuba ebidongo bye saawa zigenda mu 4 ng'akyakuba biki akyali ku kyaki ng'omukyala ankubira nga ngamba taata Jamila nti wangi omwana nga tannadda tukoze tutya nga mugamba kati gw'oli muzito ogenda kulebera n'olubuto olwo ogende ng'onoonya omwana ate nga atuli mu nnyindo tasobola kujja kukonkona kuyingira mu nnyumba kyeyakola bajja ssaawa zalinga 5 oba yajja n'asimanya taata Tito oba n'omukyala nga bakonkona omukyala ng'aggulawo ng'ababuuza
nti abadde ku church nti ye nga nkubira essimu nga ngamba yogerako n'abaana abamuleese omwana ngamba buuza bakulu nti mujebale nti tweyanzizza mwebale nnyo mwebale ddala naye omwana oyo abadde akola kizino essaawa nti naffe tumulabye ali awo ku church oba ekitegeera kale nga mpulira ntabanguse nga sibitegeera nemugaddayo mu nnyumba weebake ng'omukyala adda mu nnyumba kati nze bwe mugamba omukyala nti kanzije tulabe ku ssaawa ezo nali sisobola kuyimuka mbuliri naye namugamba nti kanzije tulabe omwana n'awulira kyava agamba nti kale wulira ne taata agenda kujja kunkubira bwereere ng'akyusa ng'akola ki ngaddayo nze nkyali kaleerwe ng'akyusa ddayo ku kyaki era gye yasula yawe kasawulira kiri yadda ku makya naye nze musajja munnange enkula gye nakulamu nakulira ku miggo nze abo abaana oluusi mbakangamu bukanzi oluusi sibakuba nze abwe kwonooneka abaana bajja kwonooneka kuba sibakuba nze sikuba abaana manye emboko kyetegeeza ate olina embeera gy'oyitamu okutegeeza abaana ekyo kyotegeeza ne bakitegeera singa aba ategeera kubanga okugonjula tekuli mu miggo gyokka omuntu oyogeza omumwa newabaawo n'embeera gy'oteekawo omwana n'ategeera ekyo kyokola kyotegeeza naye omwana yakwata kubo nga addayo yeebaka mu kyaki oba yasula ku kyaki era sijja kulimba ku makya nga omukyala nkubira omwana wuunazze ku lw'omukaaga jjo yabadde ayina okuba nti agenda ku ssomero era alabika yagenze ku ssomero kuba yazze ku makya zaalesanga emu kuba baba wakasaawa ku lwomukaaga baba wakasaawa nga 2 nga mugamba kati agenda kufiirwa n'okusoma kubanga yasuzemu bintu byatategeera n'obusiru bwayolesa nze bwe nazimba ennyumba nagizimba baana butasulamu na bwana kulalambala ebyo byalalambala ebyessimu n'alekawo ennyumba n'agenda gyatamanyi abantu bagendamu abamanyi bw'aba abamanyi be bamuzaala bwe baba basobola okumuzaala nga bali musali muzaala bo tebasobola muwa amagezi matuufu omwana ategeera bwate bwalina okukula nga mulalambavu oba n'eddiini gyayagala okusinza oyina kuba namuga nti abuuze bapasita nti eddiini eragira amateeka ameka nti bwe gati kati ye agamu tagamenye ag'okuba nti agaanye okutegeera abazadde kuba nze muzaala bwe mbanga nkugambye ekigambo nti kino nakino tokikola ate dakika yemu gwe noba nga kyolimu kati oyo yogenda mukolera kikuba toliddeko ekigambibwa nti omwana oba yamukime oyo omukulu bwabanga akulemeredde ngolooza bwabeera mu sayidi y'abamaama asobola bakusomera n'obaweerezanga school fees ne basoma ate ekyo kiri kitya n'abaana okudda mu kisulo essomero ne liba likyuseemu kuba ekisulo ndabanga kiri kyewali osaza amagezi nti babeere mu kisulo kiyinza omumukuumirawo n'atatoloka nnyo mu kisulo at least nga wakadda mu holiday n'addayo mu kisulo ndowooza eyange kankubuulira amazima tewali asobola kubeera n'abaana nga seggu taliyo nze nga nze kamahoogera tewali asobola kubeera n'abaana bange nga sinze ate oba nkugambye oyo omwana newabeera maama we tamusobola lwoza lwaki yamuzaala waliwo okwonoona omwana ng'olaba agenderera naye nga tokyana kyamukolera naye nze nyina ekyomumukolera ate ye nyina kyatasobola kubanga ye tajja kubeera awo agaane kugenda kukola kitegeeza omwana osobola n'omulekawo nomuga nti yambala uniform nga tonzitaddeawo buli kimu genda ku ssomero okimanyi nti asobola okukwata ewalala nga gwogenze mu bibyo kyekyo lwaki mbadde nkugambye nti singa kiyizibwa like nadda mu kisulo nga galige wali osaze kituufu ne baba nti waka bakoma mu holiday ne babeera nga bali mu kisulo kaakati nze ekyo kyonna newekitaba ne wataba eri Masaka kati okubajja mu kisulo saabajjaamu nti saagala babeere mu kisulo naye nagenda okulaba nga akasente kangi ate bwe kamala okuba akangi n'asomesa bakozesa chance balya bulungi kubanga waliwo omuntu alya muwogo ng'amuliridde mu budde obanga amulidde amwagala oba ekitegeera waliwo omuntu alya lumonde ate tewali na mmere embi ku nsi tewali mmere embi naye nga embeera gye balimu nga si nnungi kyomwana okubeera mu kisulo endya tujja kukkiriziganya n'endiirwa ku ssomero kubanga yikasiira bagirya wabula kyenda bakibalinga bagezaako okutangazaamu
okwewala omwana emyaka gyalimu gyemuyita adolescent stage bizibu yensonga lwaki muyina era kusayidi emu nsobola okudda kusayidi yo nti olaba lwati naawe bwakyali ne taata era waliwo obusigo muggwa nti olwo tunamugjawo n'agenda mu batali bazadde be ajja kubonaoneka omukyala kamugamba akamanyi ekintu kikulu nnyo ekyo stage emyaka okwali ffenno eri bye tusomesa omwana egyo emyaka bazadde be batakyabategeera naye ng'ate mwana munne yasobola okugamba ekintu n'akiwulira kati taata wabanga akyali naye embeera ono gyalimu lyongi manyi bayakusika buluwa era okuno osanga olize kiri mwana ayiteera naye onamuteeka mu kisulo wokkalekale kuzinada kukwatira nange wembadde kyali kukyamulala nti tumututteeri omwali emyaka gyali kajja naye emiriyo gye mumututte amugambe esigwa nzaala oba ndeke kyenkola n'aliteeseza advantage yokka eyinza okwongeraku okushepinga oyo omwana kijja kuba kisulo wakuba ekisulo olina embeera gye watandise nayo nti sente suubira ku kyakiwakibanga ekisulo kiteeka okubanga kyakiwulira esomero ebirako ndimanyize government school kyakiwulira uganda obabanga waliwo ekisulo okuteekaawo noyongera nomuteerako omusomesa osanga nawayinza okuwulako wakati embeera gyalimu ojja kubeera nga mukulu wasani naddolya masimu gabunaitasobola janagwa ku nkondo yawe olaba kyakulwako kino ng'ali mu kyaki nekikuleetera nga embeera omwami egyayogeddeko oyinza okuba nga temwayogeramu naye obadde ayogera nga ataalinga ayogera okusaidi eyange twakulira mu mbiri y'okukuba buli lunaku kuva ku makya paka bagulu ekyatuwa ekyokuyiga fenafena naate gwe mulembe naye kati gwakyuka kubanga nga tatatulopa newodduka onolopa wono nga nona akuddamu akkuba kati owoono n'amukuba nkyate poliisi oba yeno sife tumukima ono taswayinze mbadde ngambye era kyenzanyusiza malima yokkiriza nti embeera yakola ki yaliwo ate era bw'ogyogedde nti mukyala nga yali wa myaka 17-18 wasiza ebyo mu bwongo ffe ng'abasajja tubisuubira omuwala oyo kamuyite muwala mu biseera ebyo okumuleetera omwana omulala option y'ekisulo bibaddewo yaligenze mu kisulo kyesimanyi oba mu bya school fees maama w'abaana abo akwasaganyizaako awo embadde nange njagala okgenda ngambe twalibadde tukkiriza ekintu ky'ekisulo n'abalala tuyinza obba tunulira ne kasooka tunuliyo n'omukulu ate ekyokubiri oba oyogera naye takkiriza kyata asobole ajja kiraba leero nti akamunti alinako $5,000,000 alabe ng'ensiyo ate kakusala ekiri mukama wange kamulemu okumalayo ttaamu 3 kakusala ekiri mukama wange nze oyo omukyala omuntu yenna bw'atandika okukola aba ekigendererwa naye kati nze nyina endowooza egamba nti abantu abo abagenze eyo baba n'ennaku yaabwe ku mutima ng'agenze kukolerera ekyo kyagenze kukolerera naye nze kitaabwe nasalawo nga sigenda muyingiza mu mbeera ezo nga njagala mpeerera abaana bange nga bwensobola yakole ki akole ebibye kati ate bw'otandika okweteekako olwo kyekiri kyogambye nti ajja kulaba ng'alina obukadde 10 naye nga talina awo tewabasembezaamu so kati ye bw'alaba ng'ayeesobola nti ajja kuweerera omwana oba mukwatireko oba nkwatireko ate nze mpulira saagala nkwatireko kubanga alina embeera oluusi zagenda okutondawo olw'okuba nkwatirako ayonoona omwana oyo obusobozi bw'ekisulo yensonga lwaki nkugamba nti nabajjayo ero ate era nesibateeka mu kisulo wano kuba namanya nti buli kiri naye nagamba nti abaana kabagende ku ssomero badde ewaka baveewo nga ntegedde nti basuze bwe bati basiibye bwe bati era badde ku ssomero okiraba ate kankulage ekituufu kya byonna oyo omwana kati newentudde wano okwogera nammwe sinze kumubonyaabonya oba maka gange mubonyaabonya
kati yeyeebonyabonya kiraba kyo tekijja kibuusa amazzi kya stage n'ekyalo kimutegederwa mbeera eyo ate nga mubuulirira ntuula wansi nembuulira katonda yampa omutwe katonda era yeebala eggumba mbuulirira omwana mbuulirira abaana netusawa kati mubwedda bwe maze okulya ekyenkya nentuula nembuulirira abaana nebagamba egayiridde baana bange mukole bwe muti munyambe buyambi naye bannaki awali tasobola kati ate sigwe nakunonayo mukwano so kati tukoze tutya omwana nava ewaka mugirala ng'ayina bali basatu bonna ng'ayina balina abalala era omulenzi omu n'abawala babiri naye era bagenda kulaba embeera kuba ffe twakula bajja tubaga nti omwana asooka bw'ayonooneka n'abalala bagoberera kati bagenda ate aboggolera nnyo banne ate bo bamutya oba osegera kati era bajja kuwagula ku mbeera ze oba empisa ze batandike nabo okwonooneka kuba kati mulimu n'akawala akamugoberera badde nsaba basebo badde nsaba nze n'omuwandiisi w'ekitundu kino badde nsaba omwana oyo nga bwali mu P7 naku zino tulina tendensi y'amasomero omwana abeera mu P7 bayingira nnyo okuba nti ali mu kisolo bongera okufuna ku banne bebongera okufuna mwana wa P7 wali mutadde mu kisulo olwa kilaasi gyalimu osanga oyinza ne performance yebeere ennungi performance okuba ebinyonyi kuba ebinyonyi biri nejjinja limu kiyobe ng'okigemye n'omwana akole bulungi abanga kisulo abaana baviolate era ajja kugamba tubadde baziyita batezi basoma reps biki atuuka 2-3 naye nga taadde mbirala ngaddeeka kisulo kisumbuwa nnyo naye nakalina ow'ekisulo gonna akatuuza naye baŋŋamba nga mukime essaawa nyeezi ekiro okitegeera kubanga alina byasoma ne banne mukeeze nasijja bisobola kuba nalinze nesigiriza nga mbakabeere mudde naye nalaba nga sijja bisobola saawa nnyo oba okyali mukubiryo mumutukira nabutugize maliza nga mutadde mu ssolo ekimuyamba ku performance okuwanga kale teyalina mbeera zeegolo zaalimu naye waliko siza advantage eyo olwa kilaasi gyalimu wanamalira ayinza okubaawo embeera naye ng'osigadde naye ate abeera okumpi wano osobola omusupervisingira ali wano kumpi kuba naye maama we siga nti ebintu abeera nebimutukako buki era agenza okutuusa okulanga okusituka atandika okunoonya nga bimususeeko kati omwana oyo womuteeka mu kisulo ate kiro kyakumpi wokomeddewo eno ng'oli kuwa mukyalo ono ogendayo n'okekyekingayo nomanya nti aliwaati kalina osigala nga ate bana ba abalala bakwasagana akantu kakano omwana oyo mukoleki mumbeerereko kitebakalige masolo gatuuka kusuubiza bonna tubawaayo akantu mumbeerereko tebiringa baleegedda byali birala nebyakakati kisoboka kisula enjuyi zombi nezibeera contented wakati omwana embeera gyalimu ebyo byasaba amasimu okwogera ne maama we simanyi oba information maama wagifuna ku mwana oba agifuna kubanneyipa kyonaku kibuuzo obanga oli awo asali naye nga waliwo akuleta olwola buli akagwawo n'akayiwako atekukira obwebwerereka omuwaya ddala ekyo kyewagambye omwana newaba teyalidde naye noba teyalidde nga nebali tayagala akosa ate omwana olaba omutera mmere ku sowaani nga ttooke nalirekawo nagenda ali akawunge waneyi kati ekyo kirabye otya sekuyita tekyakusabye okuleka ngaogambye musabye munange obusobozi kino tekyatumalidde kutunnyonnyola twamusabye tulabe ku baana era tugende ewaka tulabe nambeera ki abaana ba prosi mwe bayita era twakutte ekkubo ne twolekera ewaka tuba tetunaba na kutuuka waka abaana twabasanze babawadde ssente maama waabwe omuto nga taata yazibalekedde okujja okutulaba babeere nga bagenda mu saaluuni babasala enviiri basobole okulabika obulungi anti enkeera lwabadde lwa bbalaza ng'abaana balina okuba nga ate bagenda ku ssomero nga balabika bulungi twatambudde ne tudda ewaka ne tulaba embeera eri ewaka era byonna nga bwogenda mu maaso n'okuba nga wekkaanya mu puroguramu yaffe eno gye twakoze bwe biti bwe byabadde.
okujjako nga yakizibu naye bw'abanga omwana ankubidde nti talina bayiro nziruka emisindo gireeta kubanga ati tuli bulungi ate ono yaani gwegwani Halima Halima tusaadia Shakira tuli bulungi oli otya Sakira namuyine essanyu mubadde mugenda wa era kusala mbiri oli Shakira ate ono nali mu ready gwegwani Mustafa ate ono naze n'essanyu lingi nnyo Shania Shalwa ono Shakira ono kwadda ono addako ono then ono naddako ono ate bano abala bano be babebi bano oyo Bakutolera salamu be bano babiri basatu bana bata bomukaga baba weddeyo mubadde mugenda wa nawo yajja yoli murasta nyate mubadde mugenda wa enda kusala mbiri lero temwasoma lero nga tebasomye lero temwasomye ga lero Sunday katambule nga tutambule nga tudde no waka nitwe katukumewe tuti tusoke tugende waka then tumanye tukomyewo ffenna kale tuli ku kyalo bakiyita mpozi ani kyerabidde tuli ku kyalo giyita Nabutaka twaze okulaba ku Bashaluwa ku Halima ku Shakira mpozi omulenzi ogambe gwani Mustafa ne Mustafa mami aliwo soko je Mustafa soko ndile mami aliwo Mustafa ningo yogera mpola nini mama agenda bweru ebweru ewa Dubai tomuulizaako maama lwaki tomuuliza ate kandegereko ko ne Shakira ate ono soko ono labu yayina eritaata nga yamanyi soko je ono like ayasinga kwagala oli otya yegwani erinnya lyo yogera nnyo nalukwago Shalwa weddira ki akabiro sijjerengesa akabenkima oba okabangabi ne babeera bazzukulu bamugema abenkima mami ali bweru tomuulizaako naye omumanyi omusanga mukuba mutegeera kale ka Shakira soko je Shakira batugamba nga erinnya liba Shukura oba Shakira nga batugamba Shakira kitegeeza ati oli otya gwe mami naye musoko muje naye mami aliwa agenda kwe tomuulizaako nga lwaki wasembayo ddi okuwuliza ku mami oba mukubira ku simu lwaki wasembayo ddi yatugambe lekayi abaatugamba wasembayo ddi omuwulizaako mwezi nga gumu wakozesa simu yani okumuwuliza oba yagulirayo akasimu nga tetumanyi yataata ate katuba kito kyamuwuliza simu ya taata akumme esimu okay mami yani erinnya ye Pros ate dda nakakumba Pros okay wayitazo omuwuliza kusinga mukubirako nenkuwa yange kusimu nokozesako noyogerako naye kati leero nga tewasomye olina emyaka emeka Shakira nejogera nnyo ina emyaka 14 leero Sunday that's why tewasomye osomerawo kati enkya olina enteekateeka eddayo kusomero kilasi ki physics gyosoma okay Shakira wuuna asoma P6 gyosoma ogenda mu P7 tegeeza tutegeke success card nga P7 ng'ogituuse mu bulungi kiriya kale tujja kwongera twogeremu ne Shakira wano nga ndinzekka naye so okuva olugendo lwaffe gye twatandikidde nga tujja okulaba
ku baana ba pros yangambye nzije mbalabeko mami wammwe alina gyali eyo ntera omuwulizaako oluusi naye atera okungoberera ebyange ebyenkola naye nja kujja nga mbakyalireko kati Shakira nakye mba njagala okubuuzaamu omwana asomadde n'asoma ekisulo baziyita debate zibeera ku ssomero boarding students omwana asoma edde n'asoma ekisulo ani asinga gwoba oyagala kiku byonna lwaki dde notabeera mu kisulo badde manyi ow'ekisulo afuna obudde bungi okusoma ebitabo okulivayizinga n'ebirala lwaki gwebeera oyagala dde oleme ebbeera mu kisulo ya oli oyagala dde kale kasa wetambule tugenda tutuukeko ewaka tubabuuzeeko naye ono ye taata waabwe omwami wa pros eyatusindise mubayita ba housemaid ba house managers bamu babayita ba Kadaama twazze okucekinga ku baana nga tulina mulege tuwulidde nti abaana bayinza obba embeera gye bali musi ya mulembe so geza kulaba ngogoberera tukyalina taata batujja funayoko time tuliko nabo tongere nyumyamuoko nabo katukomewo ne katuukewo akanze Sonko Muhammad wabeera ali abeere mugumu talina tewali abaana tebalina ttaka abaana bali fine okay baabo babuuze bati balya bati banywa bati bakola ki byonna buli kimu bakifuna bali fine buli kimu nkibawanga taata waabwe kuba nze mbazaala tewali abazaala so ne maama ono mpya talina buzibu talina buzibu yatereera obuzibu bwaliwo naye yatereera buzibu bwaliwo naye yatereera nakinoonyereza nga taata w'abaana nemumanya ensonga aba omuntu akola ensobi naye yamala n'atereera mu layini kati ali fine abaana balya banywa yabagololera engoye omuntu okugololera engoye n'afumbira abaana b'emmere n'abafumbira akacyayi ne banywa n'akeera ku makya n'abafumbira buli kimu ne balya kirowooza nti omuntu oyo aba alina pulobulemu mu baana bo kitegeeza aba abaagala kuba kiri kyabaawo ne kivaawo ensonga nange lwaki omusajja nakwata abaana ne mbateeka mu maka gaabwe kubanga yewaabwe kitegeeza ndowooza tule ne bano bagende basala enviiri nze Sonko kimanyi nja kuddamu kubireko kasimu okutegeera newesiddayo nga nze Sonko ndwawo okukkiriza olw'ensonga omuntu yatusindise yabadde maama w'abaana era n'okusinziira ku bubaka bwe yampadde yannyonnyodde nti abaana batulugunyizibwa so ekyabadde ekyokukola nebbye ne twawukana ku taata w'abaana nenziramu nensinkana abaana nenjogera nabo era nabayise ewa ssentebe ne bambulira mbeera kimwe bali kye nasanze ku ground nga kiraga nti abaana bano tebalina buzibu bali bulungi ne Masaka balinga gye bataagala kudda baagala basigale wano ne maama waabwe omuto ne taata waabwe naye ekikulu ky'abaana baagala nnyo taata waabwe nnyo era balina laavu y'amaanyi nnyo nga bwe zoolaba mu bifaananyi eri kitaabu ono mpuze eno waganye bayitabe batya gita nabutaka tweno gita nabutaka twakyamidde twayise kasangati awo ne tukyamira gayaaza ne tweyongera mu maaso ne tukkira gita nabutaka oli ota Shakira oli bulungi neeyongezako ku ddoboozi lyo mami ogambye obadde oludde omuwuliza si bwe kiri mulabika mutera nnyo okuzannya kuba mbala engeri gye mufaanana mwenna mwena sala nviiri enkya mukeera kusomera engatto zabe nga mwazikubye eddagala ono mpozi yagambye yaani gina lukwago shaluwayi okay mami muyinza mugambayo kiki because abadde agambye tujje tubakyekingeko nga looza temuli bulungi kati muyinza mugamba kiwengereko wano boy jangu wano mami kati muyinza mugamba ki kuba yemwe baana ba mami pros si bwe kiri muyinza mugambayo ki abadde amanyi temuli bulungi kati kiri kitya tuli bulungi okikakasa
muli bulungi mulya munywa musoma embeera eri etya ne mami ono wawaka mami w'abaana abalala abasatu tuli bulungi katonimba kyayi mwanywedde emmere mbadde mazimaze olala ncuba munaatera kulya yawedde dda twamaze okulya kati tufumba yakubiri mufumba mmere yakubiri naye muli emirundi nga mukaga olunaku Shakira baako kyoyogera mami baako kyomugamba because ye wali awo abalaba nahawe mugamba ki mami because mami basinga kweraliikirira gwe bagamba Shakira ayina eddalu yatugambye oyina eddalu eddalu kituufu oyina eddalu ennaku zino olwaba kusumbwasumbuwa waliwo akalenzi ke batulagiridde abo bagambe Shakira katanisa omutawaanya agalya chips naki wamasi ekyo waliwo akalenzi atanisa otawaanya Shakira kamutawaanya kati katera okukutuuma tekakutuumangako ggwe naye kakakola katya kamuyita ayita akubye oluuso Shakira akubye oluuso kugamba tetukamanyi wamma temukamanyi ono akamanyi ye si ekyo wamma naye omwana omulungi ng'oba oyagala osoma ebintu bitambule obeeyo bitambule bulungi nosooka obulenzi n'obuleka nkubuulira kuba abaana abakulaba bagamba Shakira wuuyo atanisa mmere ttutu lino bagamba obwana bukulaba alabaawo olwo Shakira lwotaasula waka nze nazedde eno ebiera byonna mbiwulira bagala lwotaasula waka awo notuuka mu kyaki nolwa mu kyaki yewasula nze nategederwa kuba sijja bagambayo nekyokola soma si ekyo oli mu kilasi ki P6 mama waba akomawo okuva ebwero oyagala kuletereyo ki nyala buli omu ayogere kyayagala nga mama tannajja nze nsooke nkimukolere nkimuleeterera engendo kuba nja komawo mbalabeko ng'oyagala ki oyagala ki laptop gyoyagala ate oyagala ngoye engoye ina ntonotono nga ngoye kika ki ogere kika kyengoye kyoyagala bupedo oyagala kibiteteyi oba gomasi Ebiteteyi ne skati. Ebiteteyi ne skati byoyagala so nfune sente ku ebiteteyi ne skati ndete ebiteteyi nga bimeka bisatu okay ate gwe nkuleetereyo kiwembanzi akamotoka eggaali oyagala kagaali n'emijoozi n'engatto ate bana balamba leetereyo kyoma musembereku kuwanini jangu ono halima gano gasinga okugesa okujja ono halima oli otya nkuleetereyo ki halima nga nkomawo nkuleetereyo ki biskuiti obugatto obwabagole ate onalabika asinga okugenda nkuleetereyo ki keeki bwe mankoma nkuleetere keeki gwana erinnya lyo Jamila ate ono jangu wamma nawo mbuli ekyoyagala kyemba nkuleeterayo emakoma nkuleetereyo ki esimu ogende ku TikTok nze ngenda kufunira esimu gwe tofaayo agana obisi gwenjuki gweyagala okunuuna laptop n'obisi gwenjuki kati kyenasooka oba ngoye nga ndeeta keeki nga buli kimu nga njabbaako kyembaleeterayo nga nze kale so olugendo lwaffe olw'okutambula okujja okulambula ku baana ba Prosi luno luwedde Prosi house manager oba bulusi bwe muyita Kadaama akolera mu Saudi Arabia oba Saudi oba Oman ne bonna all in all Kadaama so abaana tuzze okubalaba abaana bali bulungi oba tubajje eno tubatwale ewalala toyagala tubajje tubatwale oba ewajjajje wa mama wa Prosi tusooke tubeere wano mpaka wajja musooke mubeere nono mami nono daddi wano paka wajja ate mbudde nti muhoidde ddali amanyi batwale eri ku dduuka ne muli ebicepere amanyi batwale eri ku dduuka daddi kati mami mumuwa bubaka ki mami mumugamba kimuwa bubaka ki nyagala mami mubeeko obubaka bumumuwa tweraliikirira wangi mumugambe mutya tweraliikirira mweraliikirira oba teyeeraliikirira tweraliikirira jjaddi mweraliikirira daddi mumisi nga mwagala mulaba ate ye mumugamba kyabeere mugumu yeeraliikirira akola atya asooka afunye sente ajja kukomawo ng'afunye sente asooka afune sente ajja kukomawo ng'afunye sente obulamu bubeere bulungi okay kale so bane bebo Prosi abaana bo bano tubalabye kyewatunyonyole twakiwudde bulungi nnyo nye kyetusanze eno kirala tuyise mu mateeka lwakuba simanyi mukama wange oba ayinza okujja n'ambuuzaako gwe tubadde naye weerosi nga tutambula kinaasoboka mukama wange
abadde akyali mukule naye kamulinda amalize wano okulya kati tugenda Batamwa mugende wali okusala kusala enviiri wano wemba waayo 10,000 munaziga olina mweza change awo nosunga kakaaga kati nze kansooka embooki eyo munyagala mukwase ezize si ekyo 10 omwage oweyanza okay kale mubalaye banaye abaana so munaye process tusanze eno kirala ngenda geza kulaba nga nkukonvinsinga muli mu kanaana azibadde zetaganga za change manyagala nga kakaaga nga za change wano kedera tubagabanye soko leta otulabe mpa kuziri eza change teziwera bulungi badwa ku change wetano kabatweko wano ku change nze soka embooche wano balekere yawo baza sweet baza soda ne process mnanga abana tubasanze ngenda geza kulaba nga nkunnyonnyola kiche tusanze ku ground ndabanga abali obulungi era nabo bagamba bali bulungi kuba tuli fekka tuvudde tunaje twekwese ne chairman tatulaba ne tata taliwo ne kye bannyonnyodde kyekyo so bali abana mukaaga abamujjawo basatu nabo basatu ne wallahi embeera etambula bali bulungi nze mukulaba okwange era nja komangawo mbakyalirengako ne mami ajja anytime ye ebulina mama tata so atuletera n'ebyokulya ne Rolex tata aleta ne Rolex manyo baita ne Rolex okay katusoke ku bano so kwate ezizo nawe kwate ezizo ekanzoke empono nawe soko okwatireko kati mwabakulu mugabane zino eno 10 nawe kwata zino ya kale buli mwagi yes kale buli mwagi nagulira mu kyawuli akyayagala kale nze Sonko Muhammad mongero tu followinga nawo ali eyongoloza abana bali mu mbeera nungi obambi osobola okuba checkinga ngo okozesa nze nengenda nemba kulabira ntulaba kyekiri ku ground omutima ne guba mugumu era bwe tunasanga ebiriyo si birungi ya tujja bagamba nti si birungi kale mukama wange ono katubuuzeeko olugendo luno tulutambudde nga tuline mukama wange ono weseko ku kaneeno mugulindeko genda mukama wange osiibye otya bulungi sebo akulaba etaze okumanya erinnya lyo amanya Nsubuga Anthony ku kyalo amanyi nga Desire ate nze muwandiisi w'ekitundu kino muwandiisi w'ekyalo nnono nkyerabira erinnya Gita Nabutaka naawe ali eyo ng'oli bwe luwaggwanga naye ng'ova mu Gita Nabutaka oba n'ebitundu ebiriraanyeewo mukulu Anthony ono atuyisiza bulungi wamu ne ssentebe we ne tujja okulaba ku baana so inawo oyinza okumugamba nakuchekingirako nakuwa information abaana tufunye result si mukama wange result tugifunye mwami azze abakulu abasindikiddwa basobodde okutuuka ku erosi ng'amateeka bwe gatambula ne tuyita omukulu Hassan najja n'atulambika bulungi ensonga tetukomyawo n'atwala n'awaka kyamukisa bulungi abaana tubasanze abali mu bbawa sente bajja kusala nviiri ntujja nabo n'atunyonnyola embeera yonna eriwo embeera simbi embeera etambula bulungi era bonna abateekawo embeera mwe abali ebweru nga mukola abantu ne babawa information enkyamu senga mukozesa emikutu egifaanana bwe giti ne mugyesiga ne bajja ku ground ne batuuka nga batuukidde ku erosi ffe ne tusobola okubatwala mu maka ago ne twogerezeganya olugendo lubadde lulungi era tulufunyeemu ekibadde kikuweebwa Madam Pros kyawukanye nnyo ku kye tusanze so mbebaza olw'okufollowinga amateeka abakulu bano abazze ne bakozesa LC tutambula nabo mukama wange chairman abaddewo n'abankwasa ne tutamatuka paka mu maka buli kimu ne tukyanga kitambula bulungi sebo mwebalire ddala mwebale nnyo omulimu gwemukoze n'obudde bwammwe kale banaye so mwongere banga mutugobera n'okutufollowinga tujja batubawa video ezifanaganako nga zino ye mwami Alex omuwandiisi w'ekyalo mwami Nsubuga Anthony ow'Emmamba so gwe tubadde naye okulaba nga Rosi tebatuguliridde mukwano tebalina kye batuwadde kyetusanzeewo kyekino era tujja kukoma tukolagana ne ssentebe n'omukulu ono tube nga twongera okulabira ku baana bo tulabe kyekina bakigenda mu maaso bambi bali bulungi nze bansanyusiza embeera mwe bali tubasanze bawa ssente bagenda kusala because batugende waka ne taata bo nga bajja nga mami abasimbise bajje basale enviiri enkyanga balina keera ku ssomero ssentebe tatubuuzizaako katini nnyo ssentebe naye kaatubuuze kwebadde kabwejjumbira yatwaniriza ku kyalo ne twogerako naye ssentebe obulamu bugamba butya obulamu bulungi mulamuteesebo
singa nze mbadde wakukine kyalo naligambe tewakola kulonda kubi okuteeka omukulu ku lukiiko tutambudde bulungi ensonga nga zino mu area zitera obbaamu waliwo abaana abamu abanyigirizibwa ensonga nyingi nnyo ezo zijja mu ofiisi zaffe naye tukolera wamu ne poliisi eya family unity eyakasangati ne tulaba nga sobola okusolovinga ensonga ezo omanye ekintu kino kiba kirungi ti okubanga osooka n'owuliriza sayidi zombi mukyala n'akugamba ekikye n'omwami n'akugamba ekikye kati n'omala pati ze zombi n'ozituuza wamu kubanga olumu guba mukwano gwabwe ate nga gwe baagala ate abaana basafalingiremu ng'obujja buyitiridde so obakwata n'obateeka awamu mwami n'omukyala tusobola okufuna solution netulaba nga sobola okujja mu baana mu mukwano gwabwe netulaba nga abaana bakomebwa nga bali bulungi naye bwe bajja omu n'agamba gwe n'ogenda nakyo oyo kyaba ayogedde kiba si kirungi so kibasaana tufuna sayidi zombi okulaba nga twekkaanya kati nga kyetwabye ku baana bano abali mu kitundu kyaffe abaana tebalabika bubi abaana balungi naye kati kusinziira ku mukyala kyaba akugambye n'okigirako oyinza okujja ng'ogamba kyagambye kiki kiyinza ogamba kituufu so ate woba kati nga tumaze okukwasaganya omukyala n'omwami n'abaana ne tubalaba tulabye nga enkyukakyuka nene oba enjawulo nga nene era ekituufu tukituuseeko naye njagala namwe okubeebaza olw'obuvunaanyizibwa nebaza sekuritale wange omwami Nsubuga Anthony azigwe musobodde okutambula naye okulaba nga tuzuula ekituufu eky'abaana abo mwebale nnyo mwebalire ddala kulwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka awangaale kale so kyekyo bana yakudira mu luyimba taluwoomya nze Sonko Muhammad katusinkane mu programu zaffe zinaabaziddako mbeere bulungi Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 9 7 oba noti 7 8 29 52 155